Kale, mwasuza mtia mjeba lekei jarilo, mwemba lenyo kubanga mungu wilila ze salina sifu. Kaka samuli bulungi nyo. Ii, nanga alhamdulillah, sina tabu yuna. So, kale, walumu mjasi yatidwa mubara. Onona abizali davantu wawela kukakati, abasuwa mkumi bako watidwa. Onoma mkubie tofali, watu nava mulambu esenu. So, ngate, omusawo yatomedwa fuso. Ambitundu vya wali mkono na ye azikidwa atedo ole vudeko uruji neta abali mutakisi wabidi ni baba anga na baba vude mwala mweseno chitalo nyo walu mjasu wa UPDF ngone Joseph Magola abwati ya genze masu nukubanga afabino vya decide zeri echigoro vya Mohoi Ma District jiva genze masu nukubanga yuwela omjasono Joseph Magola yafiride mu Travelers Inn and Restaurant kugamba kafo kwezo gamanti kasuwa msonga ate balirawo ne mmere kana kafo no kade kogerwako ngezimu kubala obange bimu kubifo ebigulawo paka ne musawe za curfew nabichagenda masino kubanga bikola ne wakubadde president yo kakuta Museveni ku certain post minister ya health baga na bantu no kubanga operating emirimu jonna vasawe mweze kamwezi paka atina kudo kucha saa 10 kwega bude kwa curfew teri na kutambula teri na kola naye abantu amuna yebutu yafukire butu sona bano chade chitebezwa nti bage na maso nokuwanga bo operating onga bakola ngude kwa curfew ero mujaso no yada agenze kubanga anonyereza kunsonge na dalala kitufu abantu bano bakwira dalala nsobye iyo atino yatuseyo bafunye obutakanya no mucyalo omu era ono yageze maso nokuwanga betofali ku mutwe watu omukulu okutisibwa mu ddwaliro yatuuse omukko ogw'ensi gwe alekedda okubanga akukozesa kitegeeza nga afudde ono yadde siga nti yadde atamiro yadde agenze kunywa wale yadde agenze ku mirimu naye embeera bwetu yabadde okutakanya wabaluseewo kakana munaye kyeka ngu tekimanya muzira etofaali ku mutwe ng'ali wansi kumuyolayola ng'obulamu bugenze so omukulu ono abadde mukumi kampuni emu eyaba China kuligine kusuwe abini abakola lugudo radio ulisa yadage na masu nukubanga kwele mirimo je ni muna ingeira umukuma dembe watu yadage za kukubanga akola emirala wejitio so mumbereyo muna ibitu emu webitu webiba ateka tunabatu wakila enteka teka zi lomo gozo polisi mitubi Albert and Hakiza Julius watu yakasize ndibere ni yabadeo ila kwa tunakasa nti bagenda kuno nyeleza ano kubanga tempo zivako ya daitu soko kuranga ofu na daitichi tufwe chagenze masu no kubanga chibela u na inga abantu wakili kuminomu bivaka kuwa atibwa munte kateka wetu atenga bachano nyeleza na abalala ufunia dalo ujulis uchi e chagenze masu no kubanga chibela u kari yu ngavude yo waluwa musawa omu ngonono yi kasumba friends na nzili yawade agenda masu no kubanga agenda kubanga kule jije kumacha ilabu watu ya simbu ndawaka na wanga yore kila kacho ya nda sula kasangalabi ya simbu ndokole kila teja geno kuwanga kwa ilabu lijo kudwa nilori ili wanda njini ili ya duwa ili walita Biniana Medical Center wa Medical Clinic jagezi masu nukubanga kolela ilabu watu ya tuse ya linye boda emuongele yo ilabu watu ya jirinye nebanga ya mutu te ya mutu usiza okuvako kusasula ngoma yinti bayibire bali wakubo okubanga basasula ensimbi z'abajidde bwati olukulula na fuso yavudde eri ng'omugoba waayo bireka biganye n'abanga ati yabasabadde era omusawo ono n'afiirawo mu mbulaga ono nno fuso yaddeyo bigi 9/8 ti yagenze maso n'okubanga etomera boda eya UEJ Mwenda satu musamfi wecho ate ebintu nibita tambula bulungi mumbera wecho so omwogezi obami uko omwogezi wa polisi mukabane bila luko esijire yakasize mbere eno era yakakasiza nti lukululana yayemeredde okugoba waayo naye nga bakyagenda maaso n'okubanga banoonyereza ekiyinza okubanga kisuka kwekyo ekyagenze maaso n'okubanga kirabibwako kale era nga nvuddeyo walu bambi lole ya wadda itambula na ye bana ya batuige ukubanga tukua saga nyo matukaza finga tuzikola service kusana ukubanga tuzivu nganga tiziku risk wanga lole ya wadda ya gina masu nukubanga itambula lukulu
kola na Benz UAP runana nkaga mwemu ya deva mkono ya dege na masu nukubanga tempo zi itambula na inga taxi jivake mawega UBB runana nkaga mwemu lukula neno lukujiru wa ilu adiru wa kusemu na inga walusubiza ebikuwa guwa wete mkujivuga akapalo wa mkujivu genyo lwagezi masu nukubanga luso woka kakati munaye lwavude kuroreno lwanga lwakubye taxi ya deva mawega olona abantu babiri okuli dereva yawadde agivuga ku sate pozi ne passenger wagwalise ko driver side yeno munange naye tebyatambudde bulungi obulamu bw'ensi ne babuvaamu kale no abino byonna byabadde awo kulya na lugazi naye nga olona abalala abagenzi maso n'okubanga balumizibwa naye munange ebyensi bwe bityo so mauli ya si malungi dadeli ababa obulamu bwabwe obugenze naye ate era si malungi eri aba basigaddewo ngaabantu ono bakwatako so ngaate era si malungi kubanga omuntu asigala muntu nga mulamu wabula avaawo abagenzi kitegeeza nti muntu muno wagenda naawe oli muntu ekyobosobola okugenda kale musiraamu tugamba nti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun twava eriyo omutonzi Allah ate era munaye gye tugenda okubanga tudda kale ebisingaawo tumwekwate ate era tukole ebyo byayagala kubanga essaawa yonna atuyita tudde gyali. Aliya Ssebunya muwala wa Rema Namakula yafunye dda omukutu omukwanira wala ku mutimbagano gwa internet olonno yatandise dda okubanga munnange obanga mbe nti atandika okubanga atambula n'omulembe bamuguliddewo dda omukutu gwa Instagram onagenda maaso n'okubanga ate mpozi bwatyo omanyi bagamba omukulu gwa maama taata n'omwana gwatirogobera Rema yomu kwaba bagobera era abakozesa emikutu nnyo ejo bwatyo yegase dda ku mukutu guno so ngate DJ Michael King Michael bwe mmanyi obulungi eno nali mukomera yetaga sala zammwe ku certain mpozi n'okumuyambako so ngate Chosen Becky baamugye South Africa ngate yeridde oba nga teyesigidde kanyeebwa ono yadde agenze kuyimba naye tebyatambudde bulungi yakomyewo ali kuno so ngate ne Grace Khan essaawa yonna asubira baby kale Rema Namakula juzi yasodo okubanga akuba wezadde oluvannyo lwebbanga ddene okubanga tempo zadde yekwesemu ate yalagenze okulabikira abantu badde batebereza juzi nabagambako na wano nti omukyalo ono yekwese nnyo kigambibwa nti yandiba akwese lubuto kituufu yali yekwese era bwatyo kyaddaaki yavuddeyo n'abanga ayanja ensi yonna neeraba nti omukyalo ono bwatyo yasodo okubanga kuba baby girl yatumiddwa Aliya Ssebunya kati nono bamukuliddewo dda omukutu ogwa Instagram ajage na maso n'okubanga tempo za sharing ebintu ebyenjawulo okuli ebifaananyi ku certain pozi n'ebirala jukira nti nga wegambyeko nti omukyalo Rema Namakula y'omukwa abasinga okozesa emikutu egyo okuli Facebook Instagram kosa n'ebirala ng'agikozesa nnyo okubanga postinga ebifaananyi kosa ne moment zaloza nti za njawulo saako n'obulango bwagenda maso n'okubanga akola announcements zaalina ez'enjawulo bwatyo ngaazikolera ku mikutu egyo abantu abamu emikutu tebagikozesa bubi naye ate abagikozeseza obulungi bagezaako okubanga bagifunamu kiringana gino egyaffe egya YouTube naki abagikozeseza obulungi bafunyemu so nga ate abagikozeseza obubi kusaasaanya bwemu n'ebirala ate munaye bo bajja kubanga bagyevuma so nga ate mirungi nnyo singa oba ogikozeseza bulungi tuyozaayoza Rema Namakula naku bbiri ssatu zokka omwana ali mbagobereza abali ombikumi ebisatu ba followers manya abantu mbaveeko so omuntu n'omukisa gwe mwana wa naku bunaku tandamanya nabiri kunsi tandabitegeera yategedde ensi yagituuseko obutuusi naye alina abagoberezi abali ombikumi ebisatu agenda maaso n'okubanga mugobera mu kaseera kano so abantu bazaayibwa n'emikisa gyabwe sigenda agendayo wala nga jukira nti amal ku certain pozi n'abalala ne bawala ba Rema Namakula bonna kakati baalina mu kaseera kano yagenda maaso n'okubanga ate abakuba ensi ate nabo bagitegeere kale yemvuddeyo King Michael bwatyo nno ali mukomera oluvannyuma lw'okubanga ate mpozi yajolonze oba n'okuyisaamu olugaayo directive za president oba amateeka president gatulandika okubanga tugoberera omubutasaasaanya ekirwadde kya COVID-19 bwatyo King Michael yakwatiddwa era kakati agenda maaso n'okubanga awere nemba mumusabira asobola okubanga ate mpozi mulwanirako mulwanirako olutalo asobola okubanga avaayo kubanga munnange amawulire si malungi ago si buntu yenna
teta ya kubira mukomera naye munange abantu ate mukasera kanunga tibali ku chat mubawuliza ko kitono ne wakiri musoro kubanga abasoro kumunonya ko ano nawali muyambe kasoro kubanga vunuka kubanga ati abira mukomera naye kirala banange ne wakubadde oli celeb ne wakubadde oli na amanyi manya na chi banete mu violate nga mateka COVID-19 mukagoberere mulime kubanga tempos mugwa mukutego mulime kubanga mugwa mukomera n'ebintu ebirala ebiringa ebyo fines akubanga munaiteka teritaliza oboli ani obali ani singa bali koseza mutufu bwalyo tujja kubanga likutaliza kujja kumna yabamu ati abagayite bali namo kubanga okusuru kujukuju okubanga agamenya so musabire King Michael unondo musajja wa President Museveni emna ekirimu amateeka ebimuna yusoka nebidde bali eteeka nilikunyweza eyo mvuddeyo Chosen Becky bwatu manyo muyimbi ono abwatu yabadaina tour jaino kubanga agenda ke South Africa nga kuyimba iranga David adala ku weekend neetambula paka inakusomweza 13 naye munange tiyaso de kubanga ajikwasa kinyo vime kuba tinu ya bamu deportinze obaba mukomeza ono mu Uganda ngensonga nuzavude ku visa ingirimu ko ebita kwatagana naye kyasizo kubanga kitegereka nti ono visa ye yadde atete muwesa wa permit kubanga yadde nduzo manyi visa zinuzao kana bato basinga agenda natambulira ku visit visa atempo zinabanga agenze kola ekintu ekitakirizibwa aba nagenda ku visa endala nabanga atagenda kola bidala ebyo ojja kwa tukizo ogeza ku visit visa ayitogenda kubanga okola genda ku visa ngugenda kola bakweba work permit atino solo kubanga okola naye abamu agenda ku visit visa atena agala okola kate muimbi ngono singa bagendede ku visit visa abatagenda kukizwa kuyimba naye ate singo bogenze nga visa yetegereka bulungi nyo tyogeze kola bakuwa permit atempo zino gena maso nokubanga oyimba kala abantu mu lusa abadukanyiza bino ebintu baba bategekera olusi bakole ensobi naye nga tubelebe gendereza nyo kubanga kino atekira bika bulungi eri omuntu eri omuyimbi bafans be abade bamusubira bona kale ababa yiyo kale byebyo ebyamuguddeko mukazi watu bwatyo ebitali birungi kale katumusabire olabire kuddamu kubaawo Grace Khan ononga ne muyimbi onono esawa yonna musajja teyechanga aha babula kubawo ezadde iria olezi obobwala ono bamukolede baby shower kuyakabide na maziga mayitirivu manyi baby shower zino baba kuteka teka okuba mukuwa ezadde otobwa lutambulirite kale naye bamukolede baby shower basoko kubanga bamuteka teka asoko kubanga kubawo ezadde kale musabire Rema ichia chimaze, akati Grace Khan, alabika ya chidamu. Mwabali kuwanga mkubira, zesa linasif, akumata kumira mpeta.